Olunaku lw'eggulo akakiiko k'omukago gw'ebibiina gu TDA kaalangiridde enteekateeka eneegobererwa mu kalulu ka 2016 eri abo abalina okuvuganyiza mu kisinde kyabwe. Enteekateeka eno olwaleero eyogeza bannabibiina ab'enjawulo ebigambo ebitali biwomu nga bagamba nti waliwo bingi ebitananywezebwa singa baba nga baakugigoberera. Kwegamba omukago gwali badde bwe guba nga gwa mazima nga gwagala kunoonya abantu kuwangula gwali badde gumpa bwikaadi yaagwo ne ngenda mu maaso ne mpangula kubanga abantu be Lubaga South baludde emyaka nga 2 nga baagala change. Ekikulu kye tunoonya n'olwekyo akakiiko kalina okugenda ku ground kalabe ani asinzaki obuwagi. Ekifo kya Lubaga North Constituency ekyo kyange wasobola okubaawo abalala bakyegwanyiza. Nendo za summit omukago TD okutwalira wa mugujja genda gutangaza bulungi abantu ku bifo ebiringa ebiwedde kwegamba tulemena kutawana nnyo. Bwe tutuuse e Lubaga wasinga bavuganya nga bonna b'opposition omuli Betty Olive Kamya ne Moses Kasibanti nga bano ba Lubaga North era nga buli omu alaga nti yalina enkizo kira ku munne. Omukulu oyo talina mu TDA bakyasaba busabi okukola ki okuyingira TDA okusaba kwabwe tekunaba kukolwako nolwekyo agende mpola tuwabanga akyaliwo amaanyi ate nga yatudde mu kifo nga Kasibante tewalina biseera birina kwonoona kutuula. Ebifo bya paalamenti biri 1200 tubuzayo emyezi 3 okunominatinga nze principo yange gye nzikiririzaamu nti ebiwedde tetwonoona biseera ebitannaggwa nange ndi omu ku bateesa n'abalungi abayinza okukkaanyisa abantu era eno owange mu Lubaga North Constituency mbadde nkikola ku bifo ebya wansi. Kamya agamba nti ku bumanyirivu bw'alina singa tiyeesimbawo n'alekera Kasibanti bannalubaga basobola okumukuba amayinja kyokka nga ne Kasibanti agamba nti etteeka ly'omukago yegwe liwe enkizo. Abantu be Lubaga bayinza n'okunkuba amayinja nga mulekete nga be bajja ewaffe wange ne bangamba nti jangu otuyambe tufa nga bwe watuleka labwe tukyali tetweyongerangako si mu paalamenti si mu constituency si wa. Omukago gwe gutayagala TDA yalaga bulungi nti bayinkambe nti omuntu atudde mu kifo be ekibiina ekiri mu kifo tegujja kuba na biseera byakwonoona ate kuddamu kukubaganya birowoozo oba kugatta bantu abeegwanyiza ekifo ekyo ekiwedde n'olwekyo si nze ng'omuntu naye omukago gwe gutayagala kuba n'ebiseera bitono. Betty Kamya era agamba nti ye yalaga ddoobo yamaeri omukago era ng'akimanyi bulungi nti ajja kuweebwa omukisa wabula ne Kasibanti awera nti singa omukago guva ku mateeka ye waakusigala ng'avuganya nga independenti. Kubanga protocol ey'omukago egamba nti bwe wabeerawo ekiwayi ekyekutudde ku mmemba yasayininga omukago ekiwayi tekijja kukkirizibwa kuyingira mu mukago otherwise buli muntu yenna ajja kwekutulako ekiwayi kiri mu kikago ajja asabe. Bwe wanaabaawo enkola yonna ate eremesa omukago kyegwasalawo mu principo zigutambulirako si nze nja okuba neewaggudde oyo anaaba aleeseewo enkola ezitali ntuufu yajja okuba kyewaggula. Ate yo mu Lubaga South ewali Ken Lukyamuzi owa CP ne Katulu Bwamu owa DP bano bombi buli omu agamba nti ketonyeka gwake teri alekera munne. Ja kusobola kulekera Lukyamuzi kubanga emyaka gye ndimu ne generational cause yange eri mu myaka gino sijja kwesimbawo nga na myaka 6 ndi 45 years kati bwemulekera nkomewo kwesimbawo nga na 5 mugumu. Katolu Bwamu agamba nti kino kyekiseera okufuna enkyukakyuka mu Lubaga era nga Lukyamuzi kyakozeko kimala kati nga kiki kati ng'omukago guyina baani abasinga basita okusinga Katolu Bwamu e Lubaga kiti kisoboka bano era batuuse n'okugamba nti omukago gusaana gusesira ku kifo ky'obwa pulezidenti byebifo ebirala babalekeza abika emipiira wabula wakyaliwo ebibuuzo bingi ebibuuzibwa oba ddala ng'ebibiina by'omukago binakkaanya ku ngabana y'ebifo naddala mu nkola eno gye batandika obutandisi ate mu kiseera ekitono okulonda kubeewo. Deni Lobo wa Sava NTV akawungezi.